bagamba nti buli owulira engomezo n'engalabi omanya bumanya nti programu kitiibwa kya Buganda yebeyingiddewo essaawa zibeera 10:00 era nga bulijjo jusalati gemanya abeerawo okutusako programu eno munzikirize ensoke enkuliseyo mwe mwenna mwenna abatindize olugendo ne mujjo tuwerekerako nga tugenda okuwerekera mama waffe mama Wansereko Frederick nti mwebale nnyo mwebalire ddala tetulina kyonna kye tuyinza bba wabula kubakwasa Mukama Katonda nti mukulikeyo mukulikireyo ddala nate tukomyewo mu programu ekitiibwa kya Buganda kubeera nga tulungamya abaana b'eggwanga abato n'abakulu abawala n'abalenzi omwana ono ayina kukwatibwa atya ayina kutegekebwa atya okubeera ng'afuuka omwana omulungi ow'enkya ne leero nyina abakulu benzize nabo abagenda okulungamya abaana b'eggwanga si nkola yange okwanjula abantu bano kubali gye bali batubuuzeeko batweyanjulire nate era tugende mu maaso mukadde wange twesimye nyo okubeera nga tukusinkana olunaku olwaleero okubasinkana amanya nze Kaye Godfrey Kabonge nga ndi musomesa omutendeke owa primary wewaawe kati tugamba nti tulina omuntu ddala omutuufu asomeseza abaana ebbanga eriwera era ng'abalungamiza bwe twogera okulungamya omwana wano mu Buganda ne Uganda okutwaliza wamu tuba tutegeeza ki okutwaliza wamu okulungamya omwana mu Buganda wano tuba tutegeeza okuteeka omwana mu mbeera esaanidde embeera ey'obuntu omwana ono bwe tuba nga tumukuza twetaaga tukuze omwana omwana abeera wansi bw'oba omuzadde tabeera wuwo kati omwana oyinza omukuzanga wa kyejo nnyo ng'omutiiti by'ekyejo n'otomanya nkyovaawo omwana sigamba nti omutulugunye nedda wabula omuyigirize ki ekyokkola nti ne bw'anaaba ng'avudde ewa Godfrey n'agenda ewa John ajja kubanga yeeyisa kyekimu era ne John ajja kugamba nti omwana oyo nakato enkya mumpeereza abeereka ewange naye kiribi nnyo okugamba okubanga omwana oba akukyalidde wwo n'agamba nti omwana ono taddanga ewange kintu kibi nnyo awo nno kyenkubiriza bazadde bannange kubanga nange ndi muzadde njala tulungamya abaana byebateeka okukola omwana yeeyisa atya omwana bw'aba abuuza omuntu afukamira oba asigala ayimiridde wabanga muwala n'omulenzi edde ennyo ffe nalina mama wange yatuyigirizanga ffe abalenzi n'abawala nga tumanyi okufumba era nze saa zino bw'oŋŋamba nti waate ttooke oba muwogo oba olifumbe sikiina mbuzi bwadde okusiika enva kiba kitegeeza nti nalunganyimizibwa mu mbeera ennungi era sejjusa wano wentuse mu bukulu bwange nti nsobola okuba nga nina empisa nnungi buli omu abanjagala ate nga nsobola n'okutendeka abaana era kyenvudde nze ŋŋamba ndi successful mu mulimu gwange ng'obusomesa ssebo Kiyimba TV Dembe Namasuba programu kitiibwa kya Buganda no ku Bukedde TV tuli mu kutunuulira enteekateeka y'omwana wano mu Buganda ne Uganda okutwaliza wamu mwenga abazadde nga abasomesa omulimu guno mugukute mutya okusookera ddala abaana tubateeka mu ngeri y'okutya Katonda kubanga omuntu yenna atalina ddiini ku mutima ekiruubirwa kye kiyinza okuba nga kizibu ni wano tukikulembeza nnyo somero buli ddiini tugiteekamu amaanyi okulaba nti tukwatiza wamu kubanga omwana bw'oba omutaddemu omutima gw'eddiini ti oba omuteekamu kiba kijja amannya gange nze Kagoda Richard Namasuba twesimye nnyo okubeera nga gwe omu kubalungamya era abakuza b'abaana ba Uganda ne Buganda okutwaliza wamu programu kitiibwa kya Buganda twagala okumanya abaana abobuwala n'abobulenzi balungamizibwa batya okuva ku myaka egyo emito okuta ku myaka giri egya waggulu wano mu Buganda ekimu ku requirements zaffe omuzadde z'alina okuleeta kulika akambe nga tulina ennaku katugambe ng'olwokusatu olw'omukaaga ng'ennaku ezo tulya enemmere gye tuwaata okulya amatooke lumonde ne muwogo nga tetufaayo oba mwana mulenzi oba muwala bonna tubaleeta ne ba metron ne tubeera nga tuwaatira wamu bawaata ne tubayigiriza nti bwe bati basibe emmere awe bati balina okujooza n'olaba nti embeera etambula bulungi kati kye tukola katugambe nga bano abaana b'emyaka esatu ena etaano metroni abeera naye ne bateeka mu gurupu n'abeera nti ayoza nabo ng'abayigiriza nti wano olina kwoza booti saati weba ota olina tandikira wano ku kitogi oyoze mu nkwawa bwe tutyo naye nga embeera tebadde mbi tutambulira wamu amannya gange nze Kabira Vivian kyenkubiriza abawala abagenda mu holiday beyisenga bulungi eri bazadde baabwe n'ekintu ky'okuva ewaka si ku kirungi ngeri gye tugenda mu holiday sinti buli wamu buli wona ogenda wanaabeeranga walungi twekubirizenga okusoma ebitabo bakole emirimu nga gino okusiimuula okuwaata
okufumba n'okoze engoye. Twagala otubuulire abaana njagala katuyogere ng'omusomesa abaana baba bavudde mu mikono gya abazadde ne bajja ku masomero gaffe ag'enjawulo kiraasi zonna P1 P2 mwenga abasomesa mubalungamizza mutya ovudde ku kyobba w'amagezi ag'omu kiraasi? Abaana kati ngaffe tutwala nnyo obudde okulaba ng'abaana tubayigiriza ebintu eby'enjawulo ebimu byemmenyeeko, tubayigiriza okutunga ebitambaala, tubayigiriza empisa ez'omu bantu naddala mu ngeri ey'enjawulo. Abaana bano twabayigiriza okukola sabbuuni, era kakati abaana baffe bakola bulungi sabbuuni. Tubugenze tubatendeka mu ngeri ennungi nti omwana ne bw'abanga agenze mu holiday omuzadde tajja kukumenya bintu bingi bitugenze nga tubayigiriza nga byemmenyeeko. Mpozi kyenyinza okukubiriza abazadde, omwana ngaze mu holiday omwana tetuganyi tubawa holiday package ne babeerawo ne bakola. N'ekirala mubayigirize ebintu bino bitugenze tubawa ebyemikono babeerenga babipracticinga mu holiday. Omwana tetuganyi edda abaana bakyalanga n'agenda ewasenga ewataata omuto mu bintu ng'ebyo. Naye kaakati nza advice yange gye mpa mu nnaku zino, omwana yali baddaawo ng'abeera bize. Kati abaana baffe tubasomesa computer okuva ku P1 okutuukira ddala ku ky'omusanvu. Tubawa computer lessons, awo nno kyali badde kirungi singa kiba tekikkusa omuzadde n'ogulayo ka computer k'omwana n'abeera bize ng'akola emirimu egyengeri egy'okukompyuta mu kifo ky'okubeera ku TV saa bino oluusi TV zoonoona. Awo nno mbakubiriza bannanga abazadde, amagezi gaffe ge twongedde abaana munamwe mugongereko, naffe tuganyulwe. Amannya gange nze Kakembo Fahad. Buno obubaka bugenda eryammwe abazadde ba Uganda bonna, ibadde munoonya ssente mufuneyo ennaku nga 2 oba lumu nga ku Sunday ne Saturday musobole okutubuulirira, kubanga musobole okwogerako naffe, kubanga naffe twalinayo twagala obbagamba mwezi ennaku ng'ate oluusi temubeerawo mubeera ku mirimu. Omwana abaana kaakati mu kaseera kana holiday egenda kutuuka December, abaana bayise, omwana wa P1 agenze mu kyokubiri, owa ekyomusanvu alindira ebibuuzo bye ebyekyomusanvu agende mu siina, bwe bati bonna bagenze babeera promoted. Awo nno tusaba baleme kubeera kuzanya buzanyi, okuzanya kirungi babeere ne time table nti omwana bw'amala kino olwaleero nkya atandika kino ku ssaawa zino, okwoza ebintu, okuyonja ennyumba, okola ebintu byonna byonna ng'ebyawaka okusinga okubeera ng'ali ku TV saa bina. Si buvumirira TV nti mbi, naye oluusi waliwo akaseera wekatuuka katugambe ng'ekiro omwana n'ava emisana ssaawa emu ey'okumakya n'atuuka essaawa 6:00 ez'ekiro akyali ku TV, ddala omwana olowooza anaalaba kirungi ki ddala ekyayinza okwongerezaako ng'oggyeeko TV? Awo nno bazadde bannange n'abasomesa mbakubiriza abaana tubeere nabo nga tubalabirira nnyo baleme tuvaako, kubanga kati omwana bw'akuvaako essaawa zino ebiddirira toyinza obutabimanya. Kati tulina abaana bano nga ab'ekyomusanvu abakoze ebibuuzo bya P7, abaana abo tubadde tubakuuma nga bamanyiridde embeera y'essomero, naye kati nga bwe twabata nze nkiyita bali exposed to the outside world. Ekitegeeza embeera eno gye baagendamu oba ensi gye yabayingiramu ejjudde ebizibu bingi, mwe muli kikwata baana bakisala mutwe, naye ng'ate wano wabeera ku ssomero bali well protected. Kati bw'abeera nkubiriza omuzadde yenna alina omwana okubeera nti omwana amukuuma, amubuulirire, atwale obudde naye, si kugamba mbeera bize noonya ssente. Essente tejja kukola makulu nga omwana gw'owerera nga tali mu kantu. Bataata, omunaakola ng'emize emibi naffe abalenzi yetujja okukola, kubanga omwana omuto ayigira ku muzadde kyakoze kyakola. Manya gange Kyonala Samuel Agure Namasuba. Abazadde abasinga naddala bamaama bambala bubi nga bagenda ku mirimu, kyokka abaana babalaba bye bambala nga si birungi. Kyoyinza kyogerako otya? Bamaama abali ewaka bakubiza nti bw'obanga ogezaako okwambala, yambala at least nga omwana talaba, kuba naye agenda kukopa empisa eyo wanaatuuka eno ku ssomero fe tujja agamba munnange kino kibi ate nga ye kyamukuliramu okuva nga muto. So mbadde nsaba nti fena tukwasise wamu abamaama, ekintu ekyo tukikoleko kibe nti tukivaamu olw'abaana baffe bano obutononeka mu maaso.
namwe ba mama twagala tubere example elife kubanga mwambala obubi nafe wetwe tujjeti jogendera kabala bajja tutaniko kwambala enkunamyo omwana oyo omuto ngabwe nagambye nti ye alabira ku mukuru nako pa akati gwe mama echo kwambala obumini obugoyo obumpimpi kyali badde kikolebwa mu mbeera olwo kiseera kyakyo katugambe muri eyo linga ku beach wale bado chikolera ne wano kiseera nga tugulumenga bana abaana baffe twali kirese ne tutabalaga mbeera eyo kubanga omwana kyojjo mulaga olwalero era ne kyakya jokola okay ebigambo biri bisatu kwasi ansibula bananga abazadde abali abatuliranya abo mu kikajje n'abasubazana abali ku batabata abali ebona mwaya munane emirirano na tete abazadde abali ku lwebombo mwe mwena kawempe maganjo na kagoma mbagaliza sekukuru enonji no mwaka gwa 2017 gwaberere gwa njawulo ku myaka jonna egiyise era mbagaliza n'ebiseera ebirungi mu kaseera kano ketugenda mwaka holiday nsaba mukume abaana baffe bulungi nnyo mu biseera bino ebya holiday mwena mikono jangi bazadde bange baticha bange ne bonna be bonna abanina ko relationship benjagala be nadala bazadde bange ababiri Mr and Mrs Gwembuga bagaliza Christmas enungi era no mwaka omujja ogwa 2017 jagala kubagendera bulungi era musofuna bulungi byo musofuna bulchimuche mwetaga mkole sente msoho kunda bi kumpedera solo kusoma mpaka wemaliriza emisomo jangi njagaliza bukedde tv bukedde programs zona zona nabaziwuliriza niba na Uganda bonna Christmas enungi no mwaka omujja ogwemirembe era nsaba mukama abakume bulungi atera tuddingane mu kiseera ky'emyaka egijja n'abaana bonna nsaba beyise bulungi eri bakadde baabwe kubanga omusa gutandikira mbazadde tumia mikwano gyange tumia bazadde bange ne tumia n'abasomesa bange bagaliza sekukuru enungi n'omwaka omumujja gubeye gwa mirembe mwena abandaba mbagaliza n'abakola ku tv mbagaliza sekukuru enungi n'emirimu gyamu okugitambuza obulungi kitongole kigende mu maaso ntuuse okusiima eri management ya Bukedde TV nyongera ko kwebaza mukuru Junju Sadat olwa programu eno enungi n'okubeera nti naffe tuli eno mukyala asobola tutuukako naffe ne tubeera nga tufuna omukisa kutuweereza ku mpewo ntumira mukyala wange kwosiza ne mukodomi wange Kizito olw'omulimu etendo gwe bakola ne mukadde wange ne taata wange ngabo babeera eri Luka n'abasomesa bonna mbagaliza sekukuru enungi n'omwaka omujja ogw'emirembe kale eyo y'emboozi ey'okubanga nti abaana b'eggwanga babeeranga balungamizibwa naye nga tunaba kweyongerayoko nkugamba katusoke tuwumulemuko tukole ku nsimbi tunyene ku lweno olumazi n'oluvannyuma tukomewo gwekumire ku Bukedde TV olabe engeri gy'oyinza okulungamyamu omwana wo oba owakojjaawo